Azira maani gagema amasimu. Azira maani gagema amasimu yagamuwairemu. Nze amugemeraku. Mukozi nti eyo enamba gy'otagema eyo olwo omukazi gw'otoola ku ssente dde yakava kuliya. Tambi adindiriza oleme kudirya kudimalawo. Ndeme kudirya kudimalawo? Nze ebyaimwe ebya ssente tibingema kukuba tikwidi nti oba wava kuliya niwe wamwa ssente. Ssente dange demuli kuzaanyira ku mutwe. Tibingema kukuba tankobangaku nti alina omukazi. Mama mama wali kadaama? Wali kadaama. Kyokka mbaire muweereza ssente dange. Aye butinayira mukubira isimu tagema tiidi buzibu ki. Wali ozira bazaire bakuweereza ssente oba mikwano gyo oba baganda bo? Nalina bayo gwe nali neesiga. Gwali weesiga. Yandaga obwesigwa. Yali wamu. Kiboneka abaire n'ebifaananyi abaire akuba ebyenumba ng'akuba byanumba bingi. Yansindikira. Ono kadaama bamulyako ssente. Owange ennyama azirya? Wangi ssebo. Oli ku ssente dda muwali kwawo dde oli kulya? Nze naakamala naye omwaka mulala. Ate ni ssente dendya. Kiyidde oba nedda okuba nze mba naye. Bwe mba ndi naye ebiseera ebindi aba azirawo. Me mba ndidi gyali dirira edindi. Otyo? Tasobola kumuntu akukwogeraku naye. Mulayira ate ndwika nkobye enneme kumuzuukusa. Mukama. Mukola nti ssente d'omukazi oyo adiizeeyo kubanga ssente dange waaba tadiiziza ssente dange nningi nze nzaire mbonaabona ere. Timuyidi buzibu bwe tubitamu ere imwe babaleetera ssente mwalya mubulye. Bampe ssente dange twawukane kuba nze nzaire mwenda ino nga mwezi buli mwezi mweza ssente dange. Ebya ssente tibingemaku kuba era mbaitiri nti alina mukazi wundi amuwa ssente. Kuba afuluma yajja yakola. Ankoba agira ekola. Abaire akolera mu nsawo yange. Ankoba aba agira ekola ate nze mbadde nti muli nti nimu abamuwa. Kitegeera nyo okuva lw'oyo oli kulya dange. Doli kulya dange ssente dange. Aye dirye ng'ondibalirira nti ssente dange. Ate dda kikazi. Adibaliri. Ebyo dda kumukuba kuba muna abakazi tuli okuweebwa tidda kubaawo ntegere nti no badiwandikaku nti doola ali kuliya nti agiire kukola bwakadaama. Amayina eri ku Bank of Uganda. Amayina obaire omwidi nga ni doola. Era kitegeeza nti abaire ndidi nti ndi. Iwe muna sente diri ku Bank of Uganda tidiri kuku nti dino dda kadaama. Kale. Aye nga muli kulya sente dange muli kulya. Kudi naawe awo ojja kulya ki? Ndakola. Kale. Nedo dendo butandikireko okola. Ebyo byaimwe naye nze byaimwe tibingemaku. Mwamanyiira kulya bulya nga timukola kitimukola. Nkukobye ebyo byaimwe tibingemaku. Ndamunoonya nibwanajjawo nibwanajjawo ndamunoonya nenda ssente dange. Ssente diri mmeka ddewamuweereza? Nenda ssente dange. Ssente dange nningi buli mwezi mbaire muweereza ssente dange. Mukulu wambaire muweereza ssente dange. Anti Dora. Mbaire muweereza miliyoni ndala n'emitwalo 8 buli mwezi. Okumala omwaka. Amaze emyaka 2. Najja nga twekwana bwekwane. Yakukoba nti ali kuzimba numba yakuweereza ebifaananyi? Alina emyaka emeka oyo? Mukyalo omusaada. Yankoba alina emyaka 38. Ate gwe olina emeka? Ndina 22. Maama. Omusaada oyo mutuweeku twogere ku naye. Omusaada atindwike. Kati naawe weeyagalira mu ssente z'obubbi. Oli kweyagalira mu ssente z'obwibi. Ntakwiramu amukubire nga tali ninze. Anti nze ndi kubuuza. Amukubira tagema. Adagema nga tali ninze. Omusaada aba niiwe aba waawo. Wena wanayidira eyo anaaba wuwe atakugema. Atuggyeko. Kale nja kuddamu bakubire. Naye muwulira ensi. Ensi mugiwulira. Kadaama ssente ze bwe batyo bazimaliriza. N'ebiki bye tuli mu Uganda muno. Ssente za Kadaama swi.